nkyali ku nsonga ya president waffe atemyetemye ensonga bulungi nnyo alalalala wembadde ne mpulira nga nze na Mr. Update nga Andrew Kyamagero big up beba moderator betwetaaga ne mulima moderator ofunye omukisa president omukyazizza ekifo ky'okwesunako nogamba nzaani akyaza president notandika kubuuza bibuuzo bitakwatagana ne Andrew Kyamagero obadde omulaba ng'abuuza ebibuuzo nga biri ku mulamwa nga bibuuzo bya nsonga nga wa president obudde n'abiddamu oyo president n'omuwa obudde muganda wange lwakuba kinkoze bubi programu ewedde nkyayagala buli kimu president akitemyetemye kakati nno nambebegaka omwami Museveni ndoza mwamulaba naye ng'ayogerako eri eggwanga kati mwami Museveni okwogera kwe kwonna president kwonna aze n'akusaanyaawo kwonna jasi mwami Museveni yayogerera essaawa 2 president waffe ayogeredde just an hour naye byonna kyegwanga n'alitereeza mu layini president big up banange sharing live video eno nga twebaza president waffe okubeera ng'ensonga azitemyeteme bulungi nnyo ate n'ensonga ya Lumbuye president ajogeddeko bulungi nnyo abagambye ayagala ekintu eki muleete ka video nga Fred Kajubi Lumbuye atyobola Obuganda kyokka kyabasabye ako buli lwokasaba obusajja bubuna nsonda budduka nsonda munange tetwagala muganda afate mutandike muteeka mu propaganda waffe muganda nge Fred Kajubi Lumbuye tulina omulwanirira tulabe nga afuluma tatyobolangako Buganda wabula Buganda abadde alwanirira bulwanire kiri ku likodi ekyensi yonna ekimanyi abagambye muleete ka video akalina yenna ekirabo kyamaanyi nnyo kiri ku likodi ako ka video tekaliyo kiri ku likodi aboogera ebyo bebamu ku balyolyomi ba NRM abataagala mazima nolwekyo president obwekyo bwakyogedde buli omu nendabanga ne Andrew Kyamagero agambye badaye agiza ati ng'alina waakajja nga talina waakajja naye alina statement gy'akoze president agambye ffe tetuli ku ludda luvuganya ffe tuli ku ludda olulindiridde okwata entebe y'eggwanga Uganda nga tugijja ku mumpembe eyaginyaga banage president alina ebigambo bye president bwe wabanga atematema ensonga owulira ddala ng'ekintu kyonna kiri massive and massive olwekyo president thank you so much songo zitemyetemye bulungi nnyo Mr. Update nsanyuse nnyo era ku makya ka breakfast katambudde bulungi nnyo ka breakfast katambudde bulungi nnyo because president ebbanga lyonna abadde aludde okwogerako eri eggwanga abadde aludde kyovula batubadde iga nnyo tubadde bayonta nnyo okumulaba nga ze atematema ensonga ezigenda maaso mu ggwanga Uganda nolwekyo president kasukaali katuuse bulungi nnyo n'ekyokunywerako era mama Nagirinya mugambye nti kakati nze ekyange kiwedde kayogeddeko eri eggwanga ekyange kiwedde era president tukusaba at least buli luvannyuma lwa mwezi nga gutandika obanga guggwako jango obeeka akagambo kootuwaayo bantu bonna mbayiseeko eno yonna ntuuse omanyi bwe mbadde njene Ssembabule mpise Masaka mbaddeko ku totawe ey'omu Nnyendo ne baŋŋamba Ssegirinya president mugambe kasukaali naffe tukafunye kabadde massive toto y'omu Nnyendo awo sajja abo baagala nnyo president awo kuwerokamu bantu b'okuwerokamu big up mwebale kwagala president mbadde ndi awo ne baŋŋamba Mr. Update byokola tubiraba era tusiima ne bampa ne Seddume w'embuzi ino wano emabega so abantu b'okuwerokamu awo bampadde Seddume w'embuzi ne baŋŋamba nti Mr. Update Seddume w'embuzi yogenda weewuutiremu supu emirimu gy'okolera bannakampala tugyetaaga nnyo naye nfunye challenge wano mu kibuga Ssembabule abantu bazze wano bakuŋŋanye baŋŋamba Mr. Update tukusaba Kawempe North gikulembereko omwaka gumu omwaka omulala ojja okulembereko ne Ssembabule banange enkole ntya kyebansabye wano abantu b'Erugusulu wano wendi baŋŋamba Kawempe North njikulembereko ekisanja kimu njikulembereko omwaka gumu ku kisanja eky'emyaka 5 mbwe omwaka omulala nzije ngukulembere wano e Ssembabule balonda ba NRM tebabayambye ne baŋŋamba Ssegirinya olaba ovudde e Kampala n'ojja n'oyamba abaana bano bagende wajja Tyanifa Kawoya teyabayamba ne bagende wasamu kuteesa teyayamba gwezze tukusaba Mr. Update
bambi ojje omwaka gumu ojja ogukulembereko ene Ssembabule. Abantu bansabye baŋŋamba nti omwaka gumu mbu Kawempe North njikulembereko guno gwokka, then omwaka oguddako ngende Ssembabule. Mbu omwaka ate omulala ogunaddako ngende Ntoloko. Mbu omwaka omulala ogunaddako ngende Kabulamayido. Omwaka omulala ogunaddako mbu ngende Egundi, ngende Lugusulu. Bannange abantu bange Mr. Update kyoba okola kulemberako mwaka atu Ssembabule nabo bandaze machiwa bannaye. Mbwe Kawempe mbu nange nembagamba era bangambye Mr. Update ati tukuwanyise gwojeno owe Ssembabule adde Kawempe. Nembagamba nakkiriza abe Kawempe nyina soka babuusa sawo kati basaba replacement. Mbunze Mr. Update nze nsigale wane Ssembabule mbusiddayo. Mbu kakati owene Ssembabule mbu adde Kawempe. Mbu adde Kawempe. Mbu bagenda kumpe nyumba kati olugizaawo ne wabawo mukyala ajja naga Mr. Update tugenda kuwala ekijujulu. Nenga mama Nagirinya mwagala muddawa. Mama Nagirinya mwagala muddawa. Sebo kati bondo za banda mbu tugenda kuwenju tukuwe n'ekijujulu koze neddawa. Alla mukyala ansesezza nnyo. Nenga Mr. Update ebyo ganda bivaako dda. Era mama w'ekijujulu mugambye sawa ne bamulisa nako ne ku kijujulu awo Mr. Update wammwe bamulisizza nakaawo ne banga Mr. Update bw'osalawo jjeeno jujulu kiikyo. Alright denga alright bano baagala kunkubya mama Nagirinya ne mbagamba so ndieno ndi Ssembabule tulabe nga family eno bambi tugiyamba mu ngeri emu oba endala. Naye nga embeera bwete bweri bantu kati batandise kuŋŋamba nti Mr. Update tukuwe enju tukuwe mbweregera kuba self contained enju n'ekijujulu buli nju na kijujulu. Alright abantu nabo tebatudde. So yembeera eriwo abali ku the Updates online page walonge Mr. Update neyiganga twagala ojja okulembereko omwaka gumu. Eyiganga embalala Mr. Update tukwagala ojje nayo okulembereko ekisanja kimu. Amina. Lwabikere Masaka naffe Mr. Update tukwetaaga. Kati ye tabu jenfunye bantu bali eno bangamba bage bannange. So yembeera yeyo nenga bambi family eno ey'abaana 10 bemwala benabateredde yawo bifaananyi mugere mu birabe. Abaana bali mu mbeera mbi nnyo betaaga immediate attention okubeera nga bambi bafiibwako babe nga basobola okubeera nga batereera. Bali mu mbeera mbi ate jjajja yennyini envunza naye zaamulya. Abaana envunza zibalidde ebigere, zibalidde obutuuliro, zibalidde engalo kugamba obaana balaba n'okaaba n'amaziga. Olange Mr. Update enaffe neekabale tukwetaaga tugenda kukuwa ebijujulu 4 bw'oba osazeewo ojje otukulembere. Naye olaba nneero mama Nagirinya nno kwali wano mu fake account abalaba. Mama Nagirinya kwali wano mu fake account abalaba. Mwagala mwekundeetera makatabu. Nolwekyo embeera bwete bweri abantu b'Essembabule bambi mwebale kunnyaniriza, mwebale kundaga machuwa, mwebale kumbeereramu, mwebale kwagala NUP. Era bangambye ekintu kimu Ssegirinya 2026 ene Ssembabule tugenda kulonda abantu bonna nga ba NUP bokka be tugenda okulonda because NUP etulaze kibayita machuwa. NUP etulaze kibayita machuwa. Walwange Mr. Update jangu embale otukulemberemu ekisanja kimu. Amina abembale nabo bampise alwange Mr. Update tukwagala ku bwa road mayor. Amina bana mwebale kunjagala Mr. Update. Kati ate mulinde basi yaffe egenda okuva mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands etuka mugwa mwenda nga 10 basi yaffe yingirawo egenda kuva mu kibuga Amsterdam ekya Netherlands. Eyo basi bwetuuka mu Kawempe bannage Kawempe teri kuddamu kusasula transport. Basi yaffe ekeera ng'ebateekamu
ngebatwala okukola ng'olweggulo ebalinda ebatwala okukola ng'olweggulo ebalinda kale zino zonna pulogulaamu singa zitambulanga muganda wange Lumbu yali bweru bannange simanyira kumanya Katonda njagala nnyambe olunaku lw'engenda okwaniveiringa baasi eno Lumbu yabe nga bamuyimbudde ng'ali bweru Lumbu yabeerewo ng'omugenyi omukulu nga pulogulaamu eno ngitambuza eya baasi Kawempe North Bus Services Kawempe North Bus Services kyenjagala Lumbu yabe nga avuddeyo muyite nga guest of honor ennugu eruma abantu walonge Mr. Update njagala nyumba mu Kawempe North Amina nyumba mweziri Kizito ange Mr. Update tukwetaaga ku kifo kilala kubanga wano wo tulaze machuwa nabasuubiza kibayite ennaku 10 ezigenda okusooka Mr. Update nga ndi mubaka wa parliament namaga ngenda bakolera Mr. Update babi mwe bali kusiima Feyoba ese webale kubaako Feyoba ese ange Mr. Update tukwagala nnyo kati kyembulamu njagala kuleizinga nsonga y'abaganda baffe bashagala baganda baffe ba Queens ensonga y'aba Queens yo kasamalo gire yizinga ku fulo ya parliament Mr. Update tugemu enfenkeera ogwaye guba guwedde eyo kati yensonga yokennuma ensonga bbiri eyalumbuye okulabanga tuteeka minister okero lye mu kuninga atubulire bidumbu yaliwa ekyokubiri ensonga y'abaganda baffe bashagala abali mu nsi za Buwarabu neetaaga mufune miliyoni 2 n'ekitundu oba miliyoni 3 ekyo bwe nkigusa Katonda wange ne bwenfa Mr. Update ekyo kyokka kati kyengenda okulwanako abaana abo bakola nnyo ne bafuna kitini ba Queens kasita malo balwanirira omusaala ne gwongezebwa Mr. Update ne bwenfenkeera manya nti njagenda butereevu mujjana kubanga abaana mutubeeredde mu nnyo ne bambi mufuna akasente katini ate mukola nnyo ekyo Mr. Update kinnuma njagala bino wammanga eri ba Queens omusaala gwongezebwe zibeere miliyoni 2 n'ekitundu oba 3 oba kiwulira ekyokubiri kyenjagala ku ba Queens bafune off buli wiiki nga bawummula olunaku lumu ekyokusatu ku ba Queens ebiri mu demand zange zengenda okusaba speaker biteekebwe mu nkola ekirala ba Queens babenga contract ebeera ya mwaka ng'omwaka yogugwako either asazaamu oba naayongerayo ekirala kyenjagala ku ba Queens bafune ba Queens baleme kuddamu kusalibwako sente zaabwe nga baweereza sente wano e Uganda naye sente zaabwe bazibabbako buli we baweereza wano gavumenti y'eggwanga Uganda ne bajjako omusolo ezo sente nnyingi nnyo ba Queens ekirala kyenjagala bafune nga bali mu nsi za Buwarabu bafune insurance medical insurance ebajjanjaba nga waba alwadde asobola okubeera nga akola ki ajjanjabwa ng'ate boosi we yamujjanjaba ekirala ba Queens kyenjagala bafune bye biri mu demand zange mu kiwandiiko kyange kino namutaayiko ekinene nga kigamba Queens yenna bw'aba afiiriddwa akome waaziike naye abasajja abo baddiya ne bawamba ba Queens ne waba afiiriddwa tebamukkiriza genda kuziika tebamukkiriza kugamba nti agenda abeerewo bamulumbe lwa taata we ne bamuwamba n'abeeraawo ekyo kinnuma Mr. Update kyovola aba Queens ensonga yammwe kasitangigusa kubaza ensonga ezimu ezantwala mu parliament y'eggwanga Uganda abantu babaye Kawempe byomba weereza kati kyenkyabulamu ba Queens ekirala okero lyemu kumuteeka kunninga aveeyo atunnyonnyole weya izirumbuye kubanga okero lyemu yavaayo n'agamba ti omusajja akomawo tumutikka ajja katwagala mubuuza bwe mwamutikka yatuukirawa n'olwekyo ezo ensonga 2 kasita Mr. Update nziteeka ku fulo ya parliament kiba kiwedde era ennaku zino ndi bize nnyo mukalaba akatabo kano kana akatabo bagita rules of procedure kano byonna byenjagala okuleizinga mwe bigwa byonna byenjagala okuleizinga era ndi bize nnyo kambeera wano nsula nako nsula nsoma banjagala okulaba ng'ensonga yaffe ey'aba Queens ebeera ng'etambula bulungi nnyo ne bambi mubonaabona ekisusse tovala Mr. Update nyina okubeera nga mbalwanirira ate ebbanga lyonna
mubadde mutubeererawo mu struggle temuzikiza yensonga lwaki nammwe twetaaga nammwe at least mumanye nti Sseggirinya gwe twalwanirira n'ayingira parliament at least eddoboozi lyaffe yasobola okubeera ng'alituusa yensonga lwaki Mr. Update ngenda kubalwanirira mu nsonga yonna okulanga nammwe mubeera happy at least mumanye ti emyaka gino 5 ejja Mr. Update ng'ali mu parliament naffe tusobodde okubeera ng'eddoboozi lyaffe lisobola okubeera nga lituuka twetaaga abantu bategeera amaanyi gammwe katwafunye ekizibu ekirala ku airport y'Entebbe bwe nakuba yero buuku n'enjijjawo kati baleese eyo covid simanya leeta ate nagibagambako mujjukire ne bagamba nti kati bano abasajja kenkubya yero buuku n'enjijjawo bagenda kuleeta covid leeta abantu b'okukisaawe ky'Entebbe mwebeereremu omuntu avudde ebweru nga bamugemye ng'ebbaluwa gy'alina tendaba ku expiringa lwaki mumugamba nti ate addemu agemebwe ne mutuuka n'omugamba ti ate asasule ne ssente ez'okumugema oba ez'okumukebera enkola eyo si ntuufu eya pooti y'Entebbe nalimba kubye ngamba gonzezza kati mwafunye ekyekwaso kya covid omuntu azze n'ebbaluwa nga gy'ava bamugemye era nga bamulaze talina covid bamulaze nti ali fine kati ate bwatuuka ku airport y'Entebbe ne bamugamba omanye ekiriwo tya weetaaga okuddamu ogemebwe era ne bamusasuza ne ssente bwe nakuba yero buuku n'enjijjawo kati mwafunye kirala nze nandibadde ndowooza nti omuntu bw'ava gy'avudde nga ayina ebbaluwa emulaga nti yakeberebwa era ali fayini oba emulaga nti yagemebwa temwandimuzeemu ate mulundi gwakubiri na kumusaba ssente nolwekyo eyo enkola ennuma n'okunnuma sekuluma yenna waliwo orphanage center yaffe eriwa orphanage center tennaba kutandika tukyalina bye tukyatereeza naye nga yo layisinsi ya orphanage center yo kati weeri orphanage center budde bonna nayo tugenda kugiggulawo tube nga tutandika okubeera nga tukola naye nga layisinsi yo endi mu 5 eya orphanage center naye nga tetunaba kuggulawo nolwekyo basaba emitwalo 25 nga otuuse ku airport y'Entebbe bannaye obwo bubbi otuuka wali ne bakuteega ne bakutayiza twetaaga ssente ngenda kuddamu kati nsikule luto Ntebbe updates ngenda kuddamu nziddemu buto era kisinze okunkola obi kati ebintu byonna singa nabigusiza okuba nti muganda ffe Lumbuye tannaba kulabika ye tabbu yenna yo songola ki programu zonna zeesibye nesinga Lumbuye abadde bweru bana abasajja b'Entebbe basana kuddamu kukwata mbana mushiyalingira video eno njagala video eno abantu b'Entebbe bagifune bamanye nti tuli happy ne ssente ze babba ku baana baffe omwana avudde mu nsi ya Buwarabu aze n'emitwalo 5 gayinawo nga cash ne mumubbako emitwalo 25 nasigala nga tayina kanu imagine embeera bannange si nnungi basaba emitwalo 25 basaba emitwalo 20 ate nno nga bazikase kasobola gebbaluwa no bagaba bannange gye navudde enkebereddwa ebbaluwa yino nga bagamba tetugyetaaga kyokka ng'ebbaluwa eyo bagamba emala 24 hours nga tennaba ku expiringa kakati ate ebbaluwa yino ngikulaze tennaba ku expiringa ekyali valid lwaki oŋŋamba nti baddemu bangeme balina ne baasi ze baleetawo zikayoola zino ennene baasi eyo waliwo eyakwata contract babatwala eri simanya ku biiki simanya biiki ki eyo naye wali eyakwata contract yaayo ezo ssente z'osasula awo bazitematema awo bonna ne bazigabana eyo enkola bannange si ya bwenkanya nolwekyo Mr. Update mwamulonda okubeera eddoboozi lyammwe era eddoboozi lyammwe mbabuulira mazima sirigenda kutuula ngenda kubeera nga nditambuza mu nsonga yonna kyovola nabagamba ewali anyigirizibwa mbeerawo eweetaaga okuyamba Mr. Update nembaawo eweetaaga okutuusa eddoboozi nawo nembeerawo eyo yembeera mwe tugenda okutambulira because twetaaga abantu baffe muleme kwejjusa nti bwe twalonda ababaka tebaatuyamba tebaatulwanirira ng'ate Mr. Update nze wendi okubalwanirira olaba olutalo airport phase 1 nalulwana siri mubaka by then nali kansala kati otalwa airport phase 2 ngenda kululwana nga ndi MP era nja kuluggusa nawe kinaba kyetaaga nsonga eno gireta ku floor ya parliament nja kugireyizinga lwaki abantu baffe mubajjako ssente nnyingi nnyo okubakebera government erumirirwa abantu bandibadde babakeberera na bwereere ekyokubiri ekinnuma ye muntu okuleeta TV radio n'otuka ku airport Entebbe ne bagamba obisasulira omusolo muntu kyagende ebweru ng'agenza oba ku kyalo oba agenza akomawo n'ataleeterayo bantu be kintu kyonna oba simu oba TV ne bagamba gisasulira omusolo eyo enkola bangambye mwagikomezaawo nali ngikubye bangambye mwagikomezaawo abantu b'oku airport y'Entebbe lwekyo
bategenda kuddamu kati yekolere buto n'abaana baffe abagenda okuyiiya era mukyabatawanja ne mubazunza beezira abaana baffe ba first time traveler nga gwe mulundi gwo ogusoosa okulinnya ennyonyi batawanya abaana baffe eyembeerera mwagizzeemu olwekyo Mr. Update abantu abampagira be bantu abali wano ku the Update online page be bantu abali ebweru mu diaspora bibonyabonya sinza kukkiriza mu babonyebonye nga Mr. Update wendi ekirala kyenjagala okulwanira nga ndi mu parliament gwe musolo omungi gwe babasasuza ku motoka omuntu noddira n'ogula emmotoka mu America emiliyoni 2 eze Uganda ne bagambe motoka gisasulire miliyoni 5 omusolo ngenda kufiirawo njagala nga bw'ogula emmotoka ye miliyoni 2 eze Uganda mu America nga bw'otuuka wano e Uganda era osasula miliyoni obeemu oba mitwalo 5 n'ebintu by'abantu mubiwambye wali ku URA ekintu bakimuweredde omuntu bwereere ne mudira ne mukisaba omusolo olaba n'abasajja basaba ambulance omusolo kati MRI scan wembalindidde wokka MRI scan gye bampadde Netherlands gye ngenda okunona eyo nnize nga ngireeta mu ngambe sasula omusolo engumi egenda kusekane engumi egenda kubeera wakati wa Mr. Update n'aba URA nga ndese MRI scan nga letugenda kusoloza abantu yadde olwataano wabula egenda kuyamba abantu baffe bakolako body examination n'okulaba ebirwadde ebibaluma tubikebedde tutya kati ninza okwemwala isikane mu ngambe sasula y'omusolo bwe mugenda okukakasa nti Mr. Update mukambwe bwe mugenda okukakasa nti Mr. Update mukambwe n'olwekyo twagala okuddamu tulwanire eggwanga lyaffe Uganda nga omuntu waba aleese ekintu kye wano tekirina kusasula musolo munene kale sasula y'akatono n'emmotoka ne batuuka ogikulemesa TV ne batuuka ogikulemesa radio ne batuuka ogikulemesa banage enkola si yaabwe enkanya eno gavumenti ebyo ebintu bye tulina okubeera nga tugisuuza ate mumanyi Mr. Update ekintu kyonna kyensimbyeko amannyo ekintu kyonna kyennemeddeko mala kukiggusa kati mbalinze baŋŋambe nti Mr. Update MRI scan gyojje mu Amsterdam gisasulira omusolo bannange eŋŋumi egenda kuseka kolu egenda kubeera ŋŋumidde egenda kubeera panchidde budde bwonna mashini etuuka bali ku process budde bwonna mashini etuuka bali ku process naye ogenda kulaba omukono gwe guseka nga bangamba ne banaŋŋamba nti Mr. Update MRI scan gisasulira y'omusolo gwa mitwalo 3 nkugambye omusajja n'agenda okijja mu kamwa ng'eŋŋumi esese tuli mu kulwanira bya bulamu ate nga gw'ogamba nti tusasule omusolo eyo embeera tugenda kubeera nga tugikkiriza Mr. Update n'olwekyo mwe mulinde era aba URA kasita mulaba nga ndeese MRI scan mudduke emisinde mwenna njijjewo bulungi nnyo ngitwale mu ddwaliro etandika okukola ku bantu naye yenna gwe munaasindika yagenda okukakasa yagenda okukakasa ti Mr. Update situdde kubanga muno emashini eno yeta abantu baffe bagyetaaga nze bwe nalwala wano nagenda Nairobi hospital okukola MRI scan mu ggwanga lyaffe Uganda teriiwo n'emulago teriiyo n'emulago wenyini National Referral Hospital y'eggwanga teriiyo actually tekyali National Referral Hospital bagiyita National Referral Mortuary nze bwe ngyeyitira National Referral Mortuary lwakuba bano bagiyita National Referral Hospital n'olwekyo byebyo ebintu emu bye tulina okulwanirira byebintu emu Lumbuye byabadde alwanirira era Lumbuye kyamukwasiza kwogera mazima bane tetulina kuzikiza Lumbuye struggle gyabadde alwana ey'okulanga eggwanga lidda mu mikono gy'abantu Lumbuye struggle gyabadde alwana okulaba nga ebyobujjanja bibitereera ebyenjigiriza bitereera tetulina kuzikiza tulwanire Lumbuye nga ne bino bwe tubirwanirira oba okiraba nga ne bino bwe tubirwanira because demand ya Lumbuye ebbanga lyonna ng'ayagala better Uganda ng'ayagala Uganda empya okubeera ng'etebenkedde n'olwekyo embeera bwetyo bweri mwalabye mwami Museveni atandise okutya jjo bwe yabadde ayogera nga olaba n'okukankana atandise okugamba temulina kukuba abantu temulina kukola ki ategedde nti ICC budde bwonna ejja kati atandise okwogera nga atya atandise okwejjako ebintu byayogera nti
atandise okuteekawo embeera nti ebbanga lyonna talagira magye na poliisi kuba bantu. Omusajja gwasiiba naye eyakuba abantu wali e Kasese olweru buli lunaku erweru agamba nti akyetaaga n'okkuba abalala. Kyokka Mwami Museveni agamba takyakkaanya na muntu akuba bantu na kutulugunya bantu. Naye olweru gwasiiba naye gwe yawa n'ekifo baye Commander Land Forces yagamba kyamuyisa bubi nnyo okubeera nga n'abantu abamu alaba bakyayinaayina teyabakuba. Ne Mwami Museveni bwe yavuddeyo n'atandika okwebuzaabuza n'agamba asibimanyi tebalina kuddamu kukuba bantu olw'okuba ategedde nti ICC budde bwonna esalako kati atandise okwejjako emisango, atandise okwewozaako, atandise okwebuzaabuza. Kumbe naffe tumulaba olweru Peter eyakuba abantu b'e Kasese era oyo olweru twamugulako dda omusango gwa crimes against humanity mu ICC. Nolwekyo Mwami Museveni nga akyagamba nti takyayagala bakube bantu yandibadde akwata omusajja gwe bayita Peter olweru n'amuteekako empingu. Olweru Peter olweru yandibadde mukomera. Omusajja yatulisizako abantu b'omu mbeera ebbomu. Abasajja balina obusaale ye najjayo bbomu gye yabakuba. Can you imagine? Nolwekyo embeera eyo tetugenda kugikkiriza ey'okutulugunya abantu baffe. Ate Mwami Museveni natandika okuvaayo ng'abuzaabuza ng'alaga nti naye ali ku sayidi y'abantu naye ng'ate abatulugunya naye abeera nabo. Ba Peter olweru nga tonna bakubakwata. Peter olweru ebikolobero bye yakola. Omusajja gwe bayita Frank Mwesigwa mwalaba enneeyisa gye yeeyisaamu nga bakwata pulezidenti waffe Ruuka. Frank Mwesigwa oyo Frank Mwesigwa alina kubeera kandidate wa ICC. Ebikolo mwabira bye yakola. Nolwekyo abantu ng'abo tulina okuvaayo tubagambeko ate muleme kukkiriza kubuzaabuzibwa. Okiraba muleme kukkiriza kubuzaabuzibwa n'okubeera nga tubeera ku mulamwa ogulwanirira omuntu wa wansi. Nolwekyo mu kiseera kino Mr. Update, mu kiseera kino Mr. Update nga tumaze okwebaza president ngenda kubasiibula ate mala okulaba nga nyamba abaana bano bennaze okukima eno essembabule erugusuulu abaana 10 abali ne jjajjaabwe ng'envunza zibalidde bonna engalo envunza zigiridde envunza ziridde ebigere ziridde omubiri gwonna abaana bali mu mbeera mbi. Olwekyo mu kiseera kino abaana bano ngenda kubeera nga mbakima ate mbe nga mbatwala mu Kawempe North Hospital basooke babakoleko examination, body examination, then babawe treatment ate then tulabe bwe tuyinza okukola kubanga abaana bano bambi embeera gye balimu mbi nnyo. Ekireetedde n'abantu b'essembabule okusaba Mr. Update nti Kawempe North agikulembere omwaka gumu omwaka oguddako nzije nkulembere wano ssembabule. Abantu kyebasabye aba wano essembabule wendi kati. Nolwekyo kansooke ntaasa abaana bano bambi bw'obalabako nawo namwe mugenda kaaba amaziga nga mulabye ku baana bano embeera gye bali mu mbi. Envunza omanye okulya omuntu ebigere ne zimuli obutuuliro ne zimuli engalo envunza zirina emmatu. Abaana obalaba wano n'owulira nga n'amaziga gaagala kuyitamu. Nolwekyo abaana bano bankaabizza nnyo amaziga ne ŋŋamba abaana bano kamba kime. Gwe oyagala okulaba ebifaananyi by'abaana abo kebera ku peegi kuno ogenda kubeera ng'okola ki obiraba. Ekyokubiri omukadde enju egenda kumugwira jjajjaabwe. Jjajjaabwe bambi enju jjajjaabwe bambi enju egenda kumugwira. Kati jjajja nsabye nanga Mr. Update ne bonzimbirayo akayumba ka bulooka 1000 nga kattaka kaba kammala Mr. Update era ne jjajja naye ne musuubiza tugenda muzimbirawo akayumba ka bulooka ng'e2000 naye abenga asobola okubeera ng'amanya nti NUP yasindika Ssegirinya Muhammad mu parliament era Ssegirinya Muhammad yali mu kukola ebyo ebyenjawulo ebyongedde okulaba nga bisitula eggwanga Uganda n'ensi yonna okutwaliza awamu. Bambi jjajja enju egenda kumugwira mukebereko mulabe jjajja enju gy'asulamu. Enju erimu envunza, erimu enkukunyi, erimu ebiku, buli kimu kiri wano mwene enju. Nolwekyo jjajja tumusuubizza bambi tugenda muzimbirayo akayumba ka bulooka 2000 kamutereko n'amabaati bambi yeebakemu n'abazzukulu Katonda wanaabansaasidde nga basuuse bulungi nnyo bateredde then babenga basobola okubeera nga bakola ki
babeera mu kayumba kano ne jjajjaabwe naye nga mmaze okubajjanjaba nga bateredde bulungi nnyo kyovula abantu b'Essembabule bwe bandabyeko ne bajja ne bagamba Mr. Update tukwegayiridde jangu eno tukuwe enju tukuwe n'ekijuujulu jjajja bubuuzizza mu kalulu jjajja walondaani kubanga jjajja mmwe musinza otusibako mu 7 jjajja walondaani jjajja ngambye yatiikinga Robert Kyagulanyi Ssentamu jjajja ngenda mubawaako mu dakiika ntono nnyo aŋŋambye yatiikinga Robert Kyagulanyi Ssentamu jjajja ngambye kwolwo omwana eyantwala namugamba ndage wali Kyagulanyi kati mbu jjajja bwe yali atiikinga n'omwana ono yamutwala teyamwesiga mbu kati ku layini kwe yali n'agamba banange musooke mujja omwana wandaga weewe wali Kyagulanyi jjajja ne bamulaga nti ono ye Kyagulanyi Robert Ssentamu jjukira Kyagulanyi yanyumira ku posta yalinga Kabaka Muteesa ala jjajja agenda okulaba alaba omusajja omugogofu American height jjajja tiki n'agitiikinga bulungi nnyo ne bamukwasa olugalo bwe bati mpola jjajja n'atiikinga jjajja atiikinga Kyagulanyi Robert Ssentamu jjajja ayinza ova ku American height ne jjajja kyansanyudde kagambye n'omwana eyantwala nali simwesiga bwe natuuka nempita abaali awo bannange mujje mulabe mwana nga ntiikingise watuufu jjajja n'abuuza weewo nti jjajja tiiki n'agiwa Kyagulanyi ekyo jjajja bw'akiŋŋambye ne mugamba n'enju tugenda gizimba ekyo jjajja bw'akiŋŋambye ne mugamba jjajja enju totya ange akayumba ne bwe kanaba ku ttaka Mr. Update nja kubeeramu ne mugamba togenda kubeera mu kattaka oba watiikinga Kyagulanyi ze yampa tiketi eyo bubaka bwa parliament gemaanyi gano gemulaba kakati jjajja togenda kubonaabona jjajja kasitanka kasizze ekyo ate ne wabaawo n'abagamba jjajja wano ku kyalo oyo ayagala nnyo Kyagulanyi bigambo 4-5 mbw abeera ne kalediyo n'abuuza walwa amawulire agafa ku Kyagulanyi jjajja ne bamutegera akalediyo mbu n'awuliriza mukasatawulirako mawulire ga Kyagulanyi ng'agamugjeeko lediyo leero teri mawulire mbukasatawulirako Kyagulanyi amawulire gonna ne gaggwa nga tekuli Kyagulanyi ng'agamba mugjeeko amawulire leero teri bane tulina abantu abalina okwagala ate nze bwe nadde nzija eno nabadde nzija nga simanyi nti jjajja muntu muwagizi waffe nze omanyi bwe mba nnyamba situnuulira kibiina kya byabufuzi situnuulira ki abala twagala tukolera abantu bamanye nti NUP ffe tukolera buli muntu nga tusoose mubuuza ogwawa munnange nkisanze eno nga baŋŋamba jjajja yatiikinga Kyagulanyi era jjajja ngenda muleetako live mu dakiika ntini nnyo ababuuzeeko ababuulire ani gwe yatiikinga ku bwa pulezidenti manyi abantu beno Essembabule eno babadde baluddewo okwebeerera naye kati babuuse kati wano wengenda okujja abaana ekyalo kyonna bakyakuŋŋaanya abantu bange Mr. Update katusoke tuyita abantu bonna babeerewo ng'otwala abaana bano ng'ogenda okubataasa embeera embi gye balimu kati bali mu kuyita kyalo n'ekiwandiiko kyabwe bagenda kinkwasa nga bansaba mu 2022 nzije mbakiikirire tube Ssembabule munda ze makiwa mbwe mu 2022 nzije mbakiikirire mbage bannange Kawempe North nkyaweereza ne baŋŋamba nedda 2022 Mr. Update todde Kawempe North tukwetaaga Ssembabule ojjo tukiikirire 2023 ate abantu b'entoloko nabo baagala ngene bakiikirire 2024 abantu b'e Kabula Mayido baŋŋamba Mr. Update naawe jangu 2025 abantu b'egundi bene egundi ekyangwali emubende banga Mr. Update 2025 tukwetaaga eno 2026 eyo nayo bamaze gihodalinga abantu b'embalala city bange Mr. Update Mbalala city naffe twetaaga ojje kati abantu baagala buli kitundu mwaka gumu kakitegeeza tulina okusaba kye bayita constitutional review eba constitutional review twongere okutunulamu nti ombaka wa parliament buli mwaka asobola okukiikirira constituency ng'agikiikirira omulundi gumu kati wuuna ngambye Mr. Update neeyiganga naffe tukwagala ojjo tukiikirire n'abeeyiganga baabano banga Mr. Update naffe eno tukulinze waliwo wuuno w'embaale Mr. Update naffe eno jangu otukiikireyo mwaka gumu kati okumalayo district zonna eza Uganda kitegeeza ngenda kubeera nga nkiika myezi 2 mulaba mutya buli district bwe ngikiikirira emyezi 2
nvaayo eri empowered ne ngenda mu ndala nvaayo tumaze giteekamu eddwaliro n'essomero ne ambulance nga ngenda mu ndala nvaayo efunye eddwaliro n'essomero ne ambulance nga ngenda mu ndala ne segibox mukiraba mutya myezi ebiri ne mmanya kati wano Semba bule bansabye nga mbeerawo emyezi ebiri bwe bamala okufuna eddwaliro ne bafuna n'essomero ne bafuna ne segibox ate nga ngenda ewalala myezi emirala egy'ebiri myezi ebiri n'abeggulu baabano bansabye bangeesegirinya eggulu naffe tukwetaaga kitegeeza gina kuba myezi ebiri kasasa segibox eruma eddwaliro ne liruma ambulance ne ziruma amasomero ne galuma ng'eyo tugivaamu tugenda mu ndala waliwo nge Mr. Update nene Jinja n'ekiboga waliwo nge jangu ezombo Mr. Update jangu ezombo kamu tugulu Mr. Update ne Kasese babano bampise bange Mr. Update kibere myezi mukaaga Luweero iyo olwedde twagiribaletinga dda Luweero abaliyo baffe ba NUP ate bakola bulungi aliyo Luweero ye eryoke olange Mr. Update tukulinze Kampala Central ando namwe Mayuge District jangu nayo tukulembereyo emyezi ebiri abantu baffe bange gibere myezi mukaaga Gomba 227 Mr. Update jangu emukono Mr. Update Alexander Doni angambye Busia eno tukwagala Mr. Update Kulaisha nge Mr. Update eno ekiruhula jangu otukiikiriremu emyezi nga gijo jangu Fort Portal ate njagala kikola bwe nti buli district gye ngendamu kasa tuteekamu eddwaliro ne tuteekamu essomero ne tutereza ebyenjigiriza ne segibox ng'eyo njivaamu nga ngenda mu ndala Mr. Update jangu erwengo kyanna mukaaka nayo bampise bannange bambi mwebale kunjagala neba n'ekino kibeere ekyokulabirako eri ababaka ba NRM kasookolera abantu tebaba na tabu naye abantu tebaagala kukolera bantu olonge Mr. Update tukulinze erwengo kati erwengo esaana nayo kununula Mayuge District baba nabo baninze Kasese bange Mr. Update tukulinze Buyikwe bange Mr. Update jangu Mbalala Lwampala District bange Mr. Update enaffe jangu tukiikiriremu Sala Mukungu angambye Bududa Mr. Update Bududa Mr. Update tukulinze Bududa namwe nja basalako nja kujeyo mbakiikiriremu weeks nga bbiri Bududa Bududa weeks nga bbiri nzijeka samufuna eddwaliro ne mufuna ambulance ne mufuna amasomero n'enguudo ne ziterera ng'eyo nvaayo nga ngenda mu district endala ne district gyomanyi nti erimu waffe wa NUP eyo manya baginunula dda kati nga district Butambala nunule waliyo mwanyinaze Aisha Kabanda waliyo ne Honorable Muwanga Kivumbi eyo wanunule eyo wanunule buli wolabe wali wa NUP eyo manya wanunule wali wa NRM mwenjagala Mr. Update ngende ne wolabe wa NUP manya wanunule babantu baffe bonna aba NUP ababaka ba parliament bonna bakola bulungi nnyo bonna bakola bulungi nnyo bonna bakola bulungi nnyo Mr. Update tukwagala ojje kuba obere vice president bana ekyo kyemusalawo tewali mutawaana mwe musiimye Mr. Update lwaki teweesimba okuba president ekyo ekifo sikisobola ekifo kyensobola nsobola kyabubaka bwa parliament n'ebifo ebirala ekyobwa president oyo mukama wange waali bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu nkiddamu obwa president ekyo ekifo kya muntu omu mu ggwanga lye bayita Uganda is none other than Robert Kyagulanyi Ssentamu AAK Bobby Wine American Height Tata Kampala bawa babi nanyini kuyimba nanyini kunyirira nanyini kwambala ye nanyini kifo kyobwa president mbaddeyo bulungi nnyo nnyini ddala nga buli ekigenda maaso nkiraba omanyinze bwe mba sirina kyakwogera nsirika okusinga okujja okukola propaganda okusinga okujja okukola ekintu kyesitayinako omutwe n'amagulu okusinga okwogera byesitategeera nsirika at least nembeera mu kamuli neŋŋamba akansirike naye okusirika tekireeza nti mba sirwana nedda mba nfayita olutalo olutali lwa media
si buli asirise nti abatafaita bwe mba nsirise mba nfaita olutalo nga si wa media nga luli eno wansi kubanga ate olutalo lwana mukasirise muganda wange luba lwa tabbu nnyo n'okusingulwa media naye nga mbagala nnyo mwena baliko abagala enkyukakyuka baganda baffe tumenyese emitima abasula nga bakaaba awulira nga butuufu ensonga yalumbuye kukwatako n'owulira nga pressure zambuka zikirya Oh my God, simanyi bannange zingenda nakufa bwefyo basimanyi. Kubanga lolo mpulira nga binsuseko ebintu byalumbuye nga mpulira omutima gwambuka ne gukkirira n'oluma ku mmere n'egaana n'ogiteeka wali. Bigambo bingi baganda bange. Naye nga sinaba kugendayo eyo, kasooka ntumireko ko abantu bano wamanga. Mwabanda bana batumiddeko dda njagala okutumirako Madamu Aisha. Ng'olabye mukwano n'obukulu mama nti ojja kubeera bulungi njagala okutumirako omukulu Kiwuwa kasubire nti oli bulungi nnyo nyini ddala. Njagala okutumirako baganda baffe abali ku gulawundi mwenna buli kisinga oli ku gulawundi sigenda kumenya mannya nti ono oba ono agamanya gemenye tebali wano ku gulawundi naye mwe abali ku gulawundi tiimu gye tukola nayo sigenda kubeera nga mmenya amannya okuleka Shukiwa Babi kutumiddeko nnyo laavu kasubire nti nawe ojja kubeera bulungi. Baganda baffe abali ku gulawundi nkimanyi bulungi nti tukola butaweera nkimanyi bulungi nti tukola kubeera nga tetussa mukono okulaba nti muganda waffe Fred Lumbuye alabika. Naye ebigambo bingi ebitubuzaabuza propaganda mungi oluusi ebimu abamu babiteekawo okuteeka pressure ya ku government ya Museveni pressure abamu ne babiteekawo nti nze njagala genda kwogera ku live bangi boogedde ku live nze lwaki soogera nze Joyce sikola ebyo sibikola musimanya abogedde nga bangi simanyira nkayende njogere nzije nga byenjogera nga sibitegeera mbaddeyo mukamuli nga nsirise nze kyobula nze sigamba muntu mbusheyaringa simanyi musheyaringa nze sagala bantu bangi kasamberako n'abatono nga bategeera ekyo kyemba ngamba n'ebyo simanyi sharinga simanyi commentinga lere oba oyagala commentinga oba oyagala sharinga kirijje oli message gye njogedde okunyumidde ogisharinga oba tekunyumidde ng'ogirekawo awo so nze seregana nsi baganda bange. Mpulidde ebigambo bingi ogenda ku live ya MC Nomani n'olyange kuzaamu ku maanyi n'ogenda kuyanuwa mutwe n'olyange kuzaamu ku maanyi n'ogenda ku live ya Nusfana Kato amaanyi ne gakugwamu n'olyange oziriko ofa. Baganda bange kyenjagala mbagambe buli muntu alina obulumi ku Fred Lumbuye naye obulumi tubwawukanya gwandaba olina obulumi obubwo okusinziira Lumbuye obadde omutwalira mu kitiiki nanga ali wano gwolaba nange nyina obulumi obwange okusinzira Lumbuye mbadde mutwalira mu kitiiki eriyo gwe nga basibye Lumbuye ng'olya n'emmere nga tokiina mbuzibu ng'osobola n'okola propaganda yena gw'oyagala eriyo nze nga pressure zambuka zikkirira lwaki kubanga Lumbuye mmanyi kyabadde azitowa mbadde mmanyi omuwendo gwa Lumbuye so nawe muganda wange andaba nga omuwendo gwa Lumbuye ogumanyi nsuubira tonnaba kutereera nga tonnaba kumulabako oli wavirayo oba okyali awo MC Nomani akutadde mu live awo ng'ekugumyagumya omutima munange oba okyali awo ne wavayo aleeta live nga nkambwe nkubuulire Lumbuye baamuyingiza Uganda Lumbuye ali Uganda era we twogerera agenda kulaba sirasali musale n'ogamba tufudde naye ng'omuntu abigamba akulaga nti akukakasa nti Lumbuye ayiri Uganda era bamutuusa era bamukuba emiggo era takyayina njala era badde bamuwa amawulire mu State House bonna yaboogedde era weebali. N'olyango omutwe gukuwuma agonna amawulire nze ngaago sigalwako simanyi Lumbuye bamuse simanyi ate simanyi yatuuse Uganda simanyi ali mu State House simanyi ate kakati simanyi ate agenda kulaba sali musale simanyi mbu leero baamututte eggulu simanyi baakedde mutikka simanyi yagenze eggulu nze ngaago sigalwako okubamba mpulya ng'omutima gukutuka naye kisinga okuneewuunyisa mu kasiriikiriro ke mbaddemu nga nsiriikiridde nze nga omwana omuwala ekisinga okuneewuunyisa abantu abali ettaki tebatuwa ku bifaananyi bya Lumbuye ekyo si kikulu kubanga bagamba nti ettaki tosobola kukuba bifaananyi oba mu nsi ezaakulaakulana si bye bino bye tugenda ekitalya newe okuba kaserefe ate n'ekitalya amasimu galinayo gasigala kuleka kubuna obupoliisi obulala naye n'ekitalya tebakkirizayo kifaananyi ababyekubisiza basimanyi bakikola naye ze bwe nagenda okulaba eri mutwe tebazikiriza kubeera nga nkola ki nga nnyingiza si mu kiseera ekitalya nze saavayo na kifaananyi
oba oliawo nga abali e Uganda abali mu kugamba nze nkubuya mawulire naganoonyereza Lumbuye ali Uganda omusajja baamutikka dda era baamuyisa Lwanda akambabuulire palapase mungi naye nga omuntu ali eri ettakita kuba kifaananyi ekyo kisobola otegeerekeka kyokka n'ali wano e Uganda ali mu kukukakasa nga Lumbuye bwali e Uganda nga bwe baamuleeta nga bwe bamukubye emiggo nga bamutulugunyiza era ng'olunaku lwaleero bamutikko okumutwala wasali musale mukwano naye nga tatuwa kifaananyi abaffe mulekerawo tusiiwaza mutulinyisa puleesha bagundi mwewummuze oli Uganda otukakasa Lumbuye ali Uganda nkugambye baamuyingiza era yayise simanyi yayise wano sebe ebiti palapase ne mutuwanika emitima ife ababadde bamanyi Lumbuye kyali n'omuwendo gwazitowa mutokubisa puleesha nezambuka nga bwe zikkirira bobo oli akasuwani kamere n'osooka n'okateeka na wali n'ogamba bannanga atubakati ate baddako okunona nze Mukama Katonda kale akatengo ne kajja mu byaddala mwalaalirwa kubanga bamu tebaagala kwogera akatengo ne kajja n'ogamba oba n'abandi wano ate ng'obusajja butuuse bannaye ye bannaye omuntu munaku ng'alabye naye nga n'ali e Uganda takuwa kifaananyi kya Lumbuye kugamba nti Lumbuye gwe nkugamba obbakakasa nti ali Uganda era obbakakasa nti bamuyisa ku airport ye Rwanda ekifaananyi kino kale nga bamuyingiza Uganda kale ekifaananyi kino nga bamutulugunya nga ali mu Uganda kale ekifaananyi kino nga agenda kulaba sali musale nabo tebabituwa ekyokulala kyenjagala okwogerako ife nyini abaagala Lumbuye tugenda kumwettira oh my God sagala nakyogerako sagala kiteebereza sagala kukiteebereza kuba manyi kiki kyempulira senga Lumbuye aba talabise tuba tetugenda kuzzaawo omuntu mulala ekyokulala abadde kino Lumbuye si kyasaana okusasulirwa nti abule waliwo eggulire nabadde ndabakaawo ono omuvubuka yali abeera wa Kisekka bazadde be nakati bakyamunoonya akyabuze oddakawo n'okifumiitiriza nti oba tenoona agenda kubula bwatu naye saagala kukirowoozaako yadde kiwa tayimu nti Lumbuye tetugenda kuddamu kumulabako saagala kiwa tayimu nti Lumbuye simanyi baamuseera nze nengenda ku live y'omuntu nga gamba live Lumbuye baamusa oyo live nvaako nve kuba mpulira nga olinga ayagala okunzita essaawa eyo ekisinga okunuma nga nze tutaddeyo feesi zaffe tuyiyeewo emibiri Bannayuganda mugaanyi simanyi lunaku lukiwe mugenda tegera okwogera twogedde mugaanyi ffe batuyiga misana na kiro batunoonya emisana ne bakunoonya ekiro ne bakubira bakwano b'amasimu ne bakola kino Nina kyesaagala kuteebereza nina kyesaagala kuwulira nti Lumbuye tetujja kuddamu kumulabako ekyo saagala kukiwulira nze ne bwe ngenda ku live y'omuntu kale nga nnimba bulimbi ng'omuntu ali ku live nga nnimba nga kati bwe nabadde ku live ya MC Norman John agamba banaye Lumbuye gyali awo akatima ne kakkakana bw'ogenda ku ya Nusifana Kato nti banaye Lumbuye yafudde baamuse mpulira abasaagala kukiteebereza baganda baffe abagamba nti honorable zaake kakati tukimanyi bulungi ffenna nti honorable zaake yavaayo bulungi n'ayogera n'akolako live gye yakolako ate by the way yali tazina ku ezo nsonga wadde nga nazo zaaliwo naye tujjukire bulungi nti honorable zaake yali awangudde omusango bagambye gavumenti emuliyirire naye nasalawo okwogera ku ezo ensonga honorable zaake yavaayo n'agamba nti lawyer yeetaaga ssente ne tusonda ssente ze twasonda naye nga tetunaba kubugujja nakuteekawo omuliro puresha gye tutaddewo simanyi zaake yalidde ssente simanyi ssente bazitidde ate lawyer mufere kakati
kakati atezeera we bintabulira wawa kakati Looya taata lwaki totuyamba emitima gigenda kutulika tugenda kufa mukama waffe munnange toli mufere taata kale toli mufere ne tukwegayiridde looya akkirizibwa okuba ekifaananyi taata tukubireyo ekifaananyi munnaffe bano bahonalebo zaake bahonalebo gundi bakanso wa Meri bayinza oba tebabakkiriza kubayo ekifaananyi naye munnange looya taata ku mudidi gwa ssente gw'otusaba era gwe twakutte wadde nga tegunnakuweebwa zikyalina mu mikono we ziri wandibadde otuyamba ti sino otwayo akafaananyi naye tufa ffe tusula tetwebase nga ffe abaagala enkyukakyuka abatala emitima gyaffe mutuufu obeera mu kayumba n'owulya ekikona abweru ne weesika n'ogamba oba batuuse akatengo kajja ge mazima kubanga bw'olaba nga mutuufu basajja bano bakutte lumbiye ne bamutwala n'obalamu batwala gundi tanadda n'obalamu mu birujje musa akyali mu kkomera n'obalamu bamacete bakyali mu kkomera n'owulya ng'omutima guggwawo wabawunza ekiseera lwe ntuuka ne ŋŋamba nti ekituufu ndabika njogedde ekimala kandekeraawo kandeke bannayuganda kanve ku live ne mejjiddako wallahi nga nizeka mu kisenge ntero kyegamba ne ŋŋamba Joyce lwaki totuula n'otandika kulwana lutalo lwa munda olutalo lwa kamera n'oluvaamu nga ndaba obulamu bugenda nga ndaba obulamu buli mu lusuubo ne mwezirawo ne ŋŋamba nti ate nze nnyina eddoboozi ndi mukyala okusobola okugumya bakyala bannange olutalo olunabeeramu abaami bokka terusobola kuwangulwa naye bwe lubeeramu omukyala luwangulwa waliwo entuuka ne mbirowoozamu ne ŋŋamba kanve ku live kaneesonyiwe live nsigale kulwanira wansi ngende mu bantu mbasomesa byennyina obasomesa kuba ate ebyo bya ttabbu nnyo naye ne ntunulamu ne ŋŋamba live yo kituufu ogyesonyiwa nkyagala naye olwo ebiruma abantu mu ggwanga biba biweddewo abaffe bweva ku live ng'ate nze nnyina eddoboozi kiba kinaakola neneegamba nti nenziramu nentula nze mwennyini neŋŋamba nti naye ate abantu bano betunnyonnyola betugamba ABCD bwe banaakubuuzaawo ne bakutwala basajja ne batandika okukuba emiggo bagenda kutandika kwoza bambi bw'onoofa bagenda kutandika kwoza rest in peace ekyo naye nkimanya ekyo neesooka nekiza ku bbali neŋŋamba nti oba nfa kanfiirire eggwanga lyange kale kanfiirire ekyo kyenjagala mwe mukolezi rest in peace zammwe nze sibalimba waba olwempuyanga njagala kuva ku live waliwo empuyanga ekintu okiwulira okisitudde kizitowa noga oba nkikubewo kigwe nogamba bwe nkikubawo nekigwa nze mba neekubyewo nze mba neeyasizza kansigale ku mulamwa n'osigala ku mulamwa naye ng'owulira ofa abantu b'ogamba balemeddde otegeera ng'owulira ofa abantu b'ogamba ti tugende ku nguudo balemeddde okigula babuuza ati kakati mwera Joyce kati mwogera naye munnange ffe tulye nammwe abandaba entalo muzirwanira munda temusobola kuvaayo ku kamera abilla temusobola kuvaayo ekyo si kya buli omu nti ffenna tulina okuvaayo kituufu ne waliwo ne baganda abaffe betumanyi abadde mu diaspora ng'obadde ng'oyogera naye ku ssimu n'akomawo e Uganda mukwano bw'akomawo ne yekweka abo bangi nnyo temumpakanya nkirinako obujulizi nnyina mikwano gyange 10 abaakakomawo naye nga bonna beekwese naye nga bwe yali ebweru yali eyogera nnyo mulowooza ffe abawayo obulamu tetuli bantu Fred Lumbuye mumanyi kyaliko essaawa zino nze nabagambye saagala kuteebereza nti Lumbuye taliiyo saagala kukiteebereza saagala nno yadde okirowoozaako nti Lumbuye yandiba nno nga kapuuti saagala yadde ku live z'abannange babyogera mbalaba naye nze saagala byogerako siina buvumu bubyogera sibulina siina buvumu bubyogera kubanga wabula empuyanga
pressure zambuka nga kinsuseeko njagala baganda bafa batukakasa nti Lumbuye ali Uganda bamuleeta mutwe ku bifaananyi nene bifaananyi nabyo temubirina wabula mutukakasa bulungi ne musinika amannyo tomanyi ne odi agikoze wa NRM bamunyampi naye banaffe twagwagwa wala lwakumeka abantu ba NUP simanyi lunaku lukiro twakeera okugwagwa wala notambuza eki audio nga tekitegeerekeka naddala ba WhatsApp mpulira mu ntami abantu ba WhatsApp mpulira mu ntami mpulira munye mundi wano ku bulago oba lwaki temutegeera oba kiki lwaki mwefulambu waliwo omuntu audio gyasindika nga tesaana kusindika waliwo omuntu audio gyabaweereza mu WhatsApp nga tesaana naye oguzaakoleraani nga nekisinga okwewunyisa tabeera online tabeerako tabeera active nenakwata eki audio n'akibasindikira n'ogamba onaakoleraani ki audio kyokoze tomanyi yakikoze ba NRM ki audio kyosindise tomanyi eyazze ku live n'ayogera abantu abamu basasule banange twebuuliye ku bintu byetusindika mu gurupu za WhatsApp gojja kulaba nti gundi ali ku live yayogera nga bamuguze mulimu abantu ntubempulira nempulira ddala obusungu nakola live kumakya nagikola emisana nagikola olweggulo kale eddembe eryo kubanga siffe tukugulira data naye ate totutama tugamba bintu mutalinsa bw'osirikako tofa nze mbadde mukamoli nga nsirise naafudde bwemba sirina byakwogera nsirise mwa bwoba tolina byakwogera sirise mwa temuddamu twetera wano bi audio byammwe bya kisiru nga mubiteeka ku live anti kakati omuliro gwase yererere anti wetwogerera ali Uganda anti wetwogerera kale baba bamuleeta nga mutukakasa nti bamuleeta mutwe ku bifaananyi kubanga Uganda bakkiriza okukuba ebifaananyi gavumenti ya Museveni entiisatiisa gye yagala okutiisatiisa ffe aboogera senga baakuba ddala Lumbuye ebifaananyi ne babituweereza ku ntiisatiisa gye baagala okutiisatiisa ffe aboogera senga baakubadde ebifaananyi ne babituweereza naye tiwali kifaananyi kyalabiseeko akukakasa nti Lumbuye ali Uganda talina kifaananyi kye yali akuleetedde naye akuliko akukakasa ali ku midiya anoonya follower sharinga nafuka sharinga nze kyobula ebyo bya sharinga nabivaamu oba oyagala byenjogera tuula kalira bwatyo byagala ng'otema baba tebaakusibyewo nekisinga okunziza mu kisenge kyange nenkaba amaziga nempulya ng'obulamu buggwawo buli lwe ndowooza ku Lumbuye nga tannalabika neneekubamu ttooki ndi mwana wa buwala natunda omutima ne feesi yange n'ebirowoozo byange na buli kimu n'ekiwaayo okusobola okugumya abakyala bannange nti nawe omukyalo osobola nawe omukyalo olina okutambulira mu struggle tetulina kukirekera abaami bokka naye nendaba ng'oli azanyira mu bulamu bw'omuntu muntabula tuleme kuzanyira mu bulamu bwa Fred Lumbuye kale looya bw'abanga yeetaaga ssente muzikwate bataata kubanga ssente zo twazisonze looya sooka okwate ssente eziriwo osooka otulage ku Lumbuye era bw'ombanga mwagala tukuba surprise nakyo mukitugambe ate n'owulira ate ttiimu ya Pato ate simanyi ne ya Honorable Mwadanku nyingi ate tebaakwataganye na ttiimu ate simanyi yasooka okugenda simanyi wa looya yeba naye ye tumanyi tutya nti looya abanyampi be baamuleeta ye tumanyi tutya kale eyo sijja kugendayo nnyo kale looya si mufere sijja kukyogera nti looya mufere sijja kukyogera naye nyepogu mungali osusiro sukenzijemu esaati ze sijja kyogera nti looya mufere naye baganda bange
sente zikwatibwe kale anti bagamba nti sente ze zisibye buli kimu sente twazisonda mune bwoba waliwo emitwalo mwagamba emitwalo 7 mu 10 ne bwoba waliwo emitwalo 6 musokero ya mwekezo omutwalo okusigaddeyo mu 10 tugusonde tuzimaleyo ekikulu kye twetaaga kulaba Lumbuye mututte emitima bannange tufa nze bwendabira ddala omuntu ng'adda ku social media n'asinika mannyo n'aseka olinga akola live ya Lumbuye ng'aseka kiki ekikusesa ng'okola live ya Lumbuye lwaki mutukaabya ffe abantu abali ku mulamu abali ku kituufu abaagala ensi yaffe kiki ekikusesa waliwo omusajja watera okukola live ng'aseka kyobula alaba live ze siziraba n'olyanga omutima gukwenyika oli mukola live ya Lumbuye kyekikutisa ebinnyo ku ngulu mujagamba nti twogera bubi naye nga mumutuleetera okwogera obubi bane emuntu ekyayisa muntu ekyayisa ne muntu etamisa eggwanga olikola live ya Lumbuye gamba onoonya bafolowo abantu bakufolowinge naye oli mukuseka okola otya live ya Lumbuye ng'oseka gamba onoonya bafolowa olw'okubanga olaba kati Lumbuye yaliko obulamu bwa munnammwe mubutaddemu okwagala abantu bafolowinga obulamu bwa munnammwe naye walayinga bakutte ku ggwe akola live ng'osinika ebinnyo nga bakutte ku ggwe akola live ng'oseka oleseneru odiyo simanyi Lumbuye bamutuusadde Uganda bw'otika ebinnyo bw'oyasamirira saagala mentioninga mannya g'abantu naye munyiiza abantu mwe bakola live munyiiza ate nafu mwe abagoberezi mwebeereremu muleme kubeera biwutta nga bwe gye babatwala gye mulaga nze nnumwa nnyo omuntu akola live ya Lumbuye ng'agisinikiramu amannyo Lumbuye bamutuusadde Uganda n'olyanga omutima gufa n'olyanga omutima gufa n'owulira nga gwa yagala struggle nga togyagalamu yadde 10 yadde 2 omutima gufa n'olyanga omutima gufa nga struggle togyagalamu yadde 2 togyagalamu yadde 10 nga n'aba akuwadde 10 ajja mu inbox yo n'agamba joy mbadde njagala kutereko kadata ka mitwalo 10 kale at least otekeko kadata nga tozimusabye nazikwata nazikuwa kubanga asiima kiki kyokola naye nga tokola mbuno nkolerera sente naye ate abakolera sente bano simanyi media ze bagula mutandika okwefuula mbuno muli ba NUP nga temuli ba NUP mumalamu abantu amaanyi mutumalamu amaanyi twawaayo feesi zaffe batunoonya misana na kiro era naye aleeta masiki yayamba oteekako masiki n'oteekako galubindi naye nga byonna kubuzaabuza abasajja nga basazeewo nti tukwagala bakufuna abasajja nga basazeewo nti tukufuna abasajja bakufuna billa byetwebuzaabuza abasajja baba tebannatuuka kukunoonya baba tebannatuuka kukwetaaga osobola kale okubayamba n'obawanvuyiza ku budde osobola okubayamba n'obawanvuyiza ku budde bw'okukukwata tugeze badde bagenda kukwata gwa 8 n'obawanvuyiza ku budde ne bakwata ogw'omwenda kyekyo kyokka naye tosobola kwekweka basajja ba NRM tosobola gwali eyo nga tebannakukwata ng'okyagamba mbunze nze mbavuga labadaba style mukwano temuli labadaba style yamu katonda bakyakubiseeko kasubi kyovola bazira mu kisenge n'entondero z'omutonzi temugamba ye mukama katonda ng'oyisa weebala okubeera ng'okyambiseeko akasubi bino byetuwoza mbu simanyi leero nakyusiza ennamba luli nenkyusa ennamba tubawanvuyiza budde bano abasajja nga bayagadde okufuna bakufuna muganda wange naye nze nsaba ekintu kimu abannayuganda twogedde tubagambye nze nabagambye dde ekisinga okunyuma kwe kubanga ndi mwana muwala ndi muzadde naye nga nawaayo omutima omubiri ne feesi n'emitunda oba bansala bansale oba bansaddaka bansaddake oba bansiba bansibe naye nga gwe neeweerayo tosobola kwewaayo kwerwanako
tosobola kubayo kwerwanako. Fred Lumbuye kiki kyatakoze, bantu mwe Lumbuye kiki kyatabagambye. Lwaki temusobola kulwanira kala at least wansi ne tugusa olutalo? Aba media ne babeerayo, abawasi ne babeerayo. Mukanya tulaba ne munyumirwa bye twogera ne bakeera ne batunona ne batuwamba. Naye nga tebanatuwamba tweyambye tutya? Nga tebanaba kututwala tweyambye tutya? Nabagambye dda nti nze wabaawo lwe ntula mu kisenge ewange ne ngamba Joyce va ku live zibeeko. Kubanga bokolera live tebategeera, bokolera live balemeddwa okweyamba, Bannayuganda balemeddwa okweyamba. Bila nze nabadde njagala nkomewo nkolera live basiibula, mbeesonyiire ddala. Nsigale kulwana lutalo lwa wansi. Kubanga waliwo bangi abali bakola live ku lujjuliro tebasirika. Tewaliwo wano bantu bali bakola live ku lujjuliro naye nga basirika. Mukyabalaba tebaliwo abakolanga live wano ku lujjuliro abakyala naye nga basirika. Katengo kajja. Kati nange waliwo akatengo akole kanzijira ne ngamba kanesonyiwa live mwana olaba gundi live yajesonyiwa naye nentulamu ne ngamba gundi yesonyiwa live takyagikola manye ensonga lwaki takyagikola kayinza oba katengo nga yatya nagamba kantuule wange bayinza oba bamuwa omusaala ne bamugaa toddamu kwasama tuleewo n'atuleewo ne ngamba nina okulemerako bwe mbanga nasalawo n'esaddaaki nga Kyagulanyi pulezidenti wange tannapowa. Bw'abanga pulezidenti tannapowa kamwambala nimbaaya katufe. Nizo wawule nekyanga kyanga lutala ino olimba lwe yayimba olw'engumba nagamba lolo yekyanga kyanga alye buli kamwaka kagwe watuule nange wabawule nekyanga kyanga neŋŋamba birayivu kambyesonyiwe kambiveeko kantuule wange mbiveeko abantu tebategeera. Nene nzijukira nti nze nnyina eddoboozi. Nenzijukira nti waliyo abakyala bangi abaagala okukyusa eggwanga naye nga tebasobola kufuna buvumu nga tebalabamu mukyala munnaabwe. Mututabula Bannayuganda muge Museveni agenda kubatuuka ddi ku mutima mwekyawe. Obulumi bwe babataddeko bugenda batuuka ddi ku mitima mwekyawe. Omusango ogwaffe, omulimu ogwaffe tugukoze. Tuzze ku live twogedde, tugenze tunoonyeza akalulu, tukoze buli kimu. Tugenze ku nguudo twekalakaasizza muganyo twegattako. Tuyingidde ekibuga twekalakaasizza muganyo twegattako. Leero ffe tugenda ne twekalakaasa ne bakuba. Enkya ne tuddayo ne twekalakaasa ne bakuba. Ffe beebamu ffe tubeera ku live. Ffe beebamu ffe tubeera eri mu kwekalakaasa. Abaffe mwe be tunnyonnyola mutegeera lwakumeka. Mwe be tunnyonnyola muli ekyawaddi. Nze bulonda banga nze omuze ndi ku live. Nze njogira. Kwe muri mundaba. Ne bagamba kati tugenda kwekalakaasa. Ne Numba Street ne nekalakaasa ne bakuba nezire wange. Kakati ati kati tugenda kunoonya kalulu. Nze omuwuyo mu kalulu. Bannange mmwe Bannayuganda abalala mba mukola ki? Wanje kubanga olaba abaneeka mwokya. Bebamu be banoonya akalulu, bebamu be bakuuma pulezidenti waffe Kyagulanyi, bwe bamala omukuuma abasajja batu babo galaba be bawandiika ebipande by'okugenda ku nguudo, bwe bava ku nguudo babo be bamu ku zirayivu n'ogamba Bannayuganda be tunnyonnyola bo bategeera lwakumeka. Balivaayo ddi bategeera ensonga gye tubannyonnyola. Bannange tuleme kuzanyira mu nsonga ya Fred Lumbuye, tuleme kuzanyira mu nsonga ya kubeera nga tukyusa eggwanga lyaffe mukitegeera.
munyiiza mmwe. Kamunguluza abeera ku media n'owulira nga weetamiddwa. Bagundi nedda bugu muligenzi kazzeeko essaati yange mututama mulinyiigako ddi mulyetamwa ddi mulowooza nemwe mulowooza okuvaayo n'oteekayo feesi yo n'oyogera ku Museveni kyangu, okugyayo feesi yo n'oyogera ku ggwanga kyangu, n'oyogera ebiruma abantu mukiyise kyangu, otunda mutima n'ogamba kati neetazaafiya ekijja kijje, n'otunda omutima n'otunda omwoyo n'obanga amira ensanafu. Wano ndaba katongole Julius wano ku lujjulira atera kweyita kale saatera naye yeeyita mu miransanafu. Uganda olina kumira nsanafu okutandika ogamba nti kati neetazaafiya njogera ku gavumenti ya Museveni mbuusa abantu. Nabagambye nti bw'oba tonnakwatibwa teweefuula mugezi nti nze tebansobola. Mukwano gwange bakusobola. Bwe baba nga bakutte Fred Lumbuye bakusobola. Ne bwe kitandibadde kya Fred Lumbuye bakusobola okukukwata. Sorry, just oba bawanvuyirizaamu ku budde. Bwe baba nga badde bakukwata leero ne bakukwata nkya. Oba obwanvuyiza just budde. Ne bannayuganda mututamye abatasobodde kwebeereramu. Ba MP abamu namwe munsobya. Oba Kyagulanyi mwamufuula ki? Pulezidenti wakufuula ki taata? Munnange musajja wattu gwe mutono otobye n'abantu, abantu babuulidde kino babuulidde kiri n'abantu balemye otegeera. Abantu tubagambye kale bandibanga okutegeera bategeera naye nga bw'wagamba nti katengo taata nga bw'wagamba nti katengo akatengo kangi. Akatengo kangize nabagamba waliwo kajja ku saidi yange nentula mu kisenge nengamba bannaye kakati kino naye ate bwe naava ku live nemu okunnyonnyola abantu ate kakati nobeera nga tubitegeera. Abantu bamu mugamba mbu baalya naye tebaalya jasi bajjula katengo. Bajjula katengo. Abantu bajjula katengo. Nabagambye dda okuvaayo n'oteekayo feesi yo n'otandika okunnyonnyola abantu si kyangu, si kulya mmere. Nze kyenyiza okubagamba ne lwakubanga betunnyonnyola mwesulirayo gwa nagamba abamu muli mu bulamu bwa muganda waffe Fred Lumbuye muli mu kubuzanyisa, muli kusinikira kulima nnyo, muli kuzira live mwasaamirira bwe museka. Okola otya live ya Lumbuye ng'oseka? Okola otya live eyogera ku Lumbuye nga ddala omwagala nga n'enkyukakyuka ogyagala n'odda kuli n'osinika amannyo? Kiki ekiba kikusesa? Kafunyere bugga lya RBC kiki ekiba kikusesa? Kikyawe kiba kikusesa? Nga Lumbuye tonnamulabako, tomanyi waali, tonabadde kafaananyi ke yadde kala akafoojinge tonnakalaba. Naye oli kuli osinika mannyo oba na Uganda mwaba ati mutama.
Gwanda bonna kulolekera n'oteeka face yo mu kamera ne weewaayo n'ogamba ekijja kijje ojja kakasa kiki joyi kye yali ayogerako okwetala ne gwamba kati neetadde mu kamera kanjogere kino kanjogere kiri ku gavumenti ya Museveni abasinga entalo muzirwanira munda bino bye tukola temubisobola naye n'ogenda kungudeera kubalemi wadde ebintu tuba tulina bitwala process by process naye process by process esusse process by process esusse hey esusse kiki kikukoza live ng'ogikola nga yalumbuye ng'ekuva ku mutima ng'osinka amannyo oboose kaki okuleka bamutugambe mbu kati mwagala kuza bupeegi bwammwe mwagala kuza bupeegi bwammwe mu bulamu bwa munnammwe nejjukira nti nawe nti abajja kukukwata bwe baba tebakukwate kale nga wali obusente bwabwe manyera omwana wo bamunyigiriza bw'oba otunda banno batunde nga olowooza kati mwabaddeyo ne mutunda muganda ffe Fred Lumbuye ne mumulyamu akasente Katonda abalaba ate mujja kusasulwa wabula nze essaala yange eri emu Lumbuye waali abeere ng'akyali mulamu essaala gye nsaba ajja kuvaayo asitalwanga mulamu ajja kuvaayo essaala endala gye nsaba Lumbuye waba avuddeyo akomewo gye tuli ayogereko naffe nja kugwa eddalu nze sibalimba bannange simanyi bwe ndowoozaamu olunaku nga Lumbuye akomyewo gye tuli ng'akomezaawo ekiggula luggi simanyi ssanyu ligenda kubeera waawo waliwo olwowulya ng'oziira waliwo olwowulya nga midiya ekuziyiza ng'obuli oziira munnaffe bannaffe abatugamba nti Lumbuye ali Uganda mutuleetere ku bifaananyi anti mudde ne mwenyonyongoza n'olabye ddala omuntu ng'ayongedde ebyekiwumbatuutu n'otandika kutambuza vidiyo n'otandika okutambuza ku audio abali mu WhatsApp group omutotamye ekintu wola nga tekiina makulu nga tekiina gye kikutwala kiwulire okirekewaawo tokizunza tokitambuza kubanga tekiina mulamu tekiina mutwe n'amagulu tekiina mutwe n'amagulu neno owuliriza audio olutaddeko oluwuliriza ku lusimu lwo anti kakati wetwogerera Lumbuye ali Uganda gano ogenda wa tewali agenda kuddamu kugabawa ogenda gajja wano wokka nkugambye ali Uganda enkya bamutwala Salim Musale kugambye aligenda ggulu anti kakati oba tosinkanye Museveni automatically oba olina kusinkana Salim Musale era kati gyalaga olololo ne mulera embuga naye nga tutwaliwo yadde ekifaananyi kiraga nti Lumbuye ali Uganda ne gavumenti ya Museveni temanyi Lumbuye waali okitegeera twandyekanga ng'abantu abalina Lumbuye abamunywezeza ewa Museveni balyayo akasente newaffe ne balyayo akasente nga balya mu nju yeezi be bayita simanyi olya mu lulime ne mu luzise nga baagala kuweza ssente zaabwe balyoke bate omuntu waffe bamutenga tebagenze na mu kkooti bamale gamuta musajja watambula ekipayopayo nefe kasaba mutuwa nga mulamu kye tusinga okwetaaga saagala kiteeberezako nti Lumbuye taliyo oba ontabula ereyo live ensanga agikola nvaako nve saagala kukirowoozaako saagala kukiteebereza
Kyovola ne gurupu za WhatsApp kati nazeesonyiye zirimu ebibozibozi bingi. Saagala bibozibozi bingi nze saagala bibozibozi bingi. Lwansonga tugenda kwekonfusinga ffekka. Muganda waffe saagala kukyogera. Saagala kukyogera kankimire saagala kukyogera kuba ne bwe nkiteeberezaako amaziga gakulukuta. Tulekerawo okuzanyira mu bulamu bwa Fred. Abakola live mulekerawo okukola live mu bulamu bwa Fred. Nga munoonya likes ne comment mwagala okuza bupeegi bwammwe. Gwe n'okola live ku makya n'ogikola olweggulo n'ogikola mu ttuntu n'ogikola nga bukya mufaaki. Bwe musirikako mufa. Muleke ttiimu ekole. Wama timu eri ettaki mbasaba mukwatagane tukole. Timu eri wane waka ku ground tukwatagane tukole ne propaganda agenda kubuzaabuza abantu. Mukubagana ano na wali mukubagana ano na wali ne yakoze ki audio kya NRM nga abalimba mukitambuza mutegeera lwakumeka. Oli ejakoze ki audio tomumanyi wabula ki audio banange mbabuulire mukyali waneeno no kisindika tipu muwulire Lumbu yali Uganda era bagambye bamutwala Sali Musale era bagambye Lumbu yakkiriza agenda alabe Museveni. Asobola okukkiriza naye nga lwaki akkiriza kubanga essaawa eyo kyaba alimu era tekikuba surprise Lumbu y'okuvayo n'agamba ndi wa NRM. Lwaki asobola okyogera mu kaseera ko wabeeredde mu injale ng'anoonya kutaasa bulamu bwe ng'anoonya kwetaasa. Bw'amala najja n'ababuli amazima n'abagamba bane mbabuli bye nayogera nti kwali kwetaasa abasajja baali banzisi naye mbabuulire sisobola bavaamu kuba nze nkimanyi Lumbu ye tasobola naye banaamutulugunya emirundi emeka tasobola kuva mu Uganda. Tasobola kuva mu bana Uganda kubanga ekintu kye twayingira tukimanyi. Ekintu kye twakiyingira tukimanyi. Twakitandika nga tumanye entandikwa yakyo enkomerero gye tutanabategeera. Kubanga okutandika ekintu kyangu naye okimaliriza otya kiggwereddewa. Waliwo tukanga owulya paniki ng'ekususeeko naye bantu mu olunaku lwajjo mwalumiza abantu emitwe. Mwalumiza nnyo abantu emitwe mulimba. Anti kakati Honorable Zaake yalidde obusente tasobola kubulya. Takisoboka bannayimu ate mwebuulirire. Ffe nyini bana abasajja ba NRM batandise okukola audio kakati mulaba batulidde sente zaffe naye nga n'omuntu akoze ka audio wa NRM wabula n'okaddako n'okazunza zigurupu zonna n'okenjeeza ka audio ne katala anti muwulira sente bazididde anti muwulya sente bazididde anti muwulya sente bazididde anti muwulya sente bazididde naye nga n'omuntu akoze ka audio akakujja ku mulamwa wa NRM naye olemedde okwetegeerera. Bana abantu abali ku musango gwa Lumbu ye tebatudde naye gye tunaakomya propaganda omungi asusse tujja ba confusinga nabo bantu. Ojja kudawooza anti Honorable Zaake anti Honorable Mwada Kunyingi anti Kanso wa Mary nabo bantu mujja kubawunza. Zaake awulira tango muliiso obwo busente ku sente zaafuna tasobola kulya ezo sente. Tugende mpola slow but sure ne propaganda tumukendeeze tulekera okusharinga ebitasaanidde kusharinga. Ekintu ky'okubika Lumbu ye tusobola okukikozesa abakikozesa nze sinze era sibiriimu
ebintu by'okubikalumbuye sibiriimu nabagambye ne mwesanga akola live eyo muyitako buyisi we swi n'entema awo mba siinaawo mulamwa gwe mba nnyina kuwuliriza tusobola okukikozesa nga kikolanga enkola eri bwe yali wabula nze sibiriimu ebyokubikalumbuye kubanga bagambye saagala kukiteebereza era ne mbagamba saagala kuteebereza nti Lumbuye ne tugenda kuddamu kumulaba kubanga nze simanyi mpya ng'omutwe guuma n'ogenda ku live ya munno eyeyita simanyi ndi munastruggle simanyi ndi biki atuddemu esizi mu wuuba akola live ya Lumbuye ng'aseka ekintu ekyo kyannumya ate kikyannuma ate nawulidde obusungu tonza kola live ya muntu nawe ng'osinika amanyi oba oseka ki buulira abantu bategere kye balina okutegera so todda mu kusinika binnyo okola live bw'oseka bw'owuta ku mazzi bw'oyasaamirira oseka ki oyinza okumbulya ekikusesa ng'okola live ya Lumbuye oyinza okumbulya ekikusesa nga oli ku live enoonya Lumbuye oyinza okumbulya ekikusesa omusajja mukulu kubulwa amagezi oli mu kusinika binnyo musajja mukulu byogerako tobiinako idea olw'okubanga ofunye eki-audio n'opakunkana funye eki-audio Lumbuye ali Uganda bamutwala nanti kakati wasali musale n'ojja ku live n'oteekako n'otandika okunnyonnyola abantu nga Lumbuye bwali Uganda nga bwali wasali musale era simanyi abantu abamu baba amagezi amazaale wali wataddemu mbu MC Nomani muneesonyiwe sinayogera ku Nomani nze omuntu gwe njogerako mulala nnyo Nomani yali akozeko live olane muneesonyiwe sagala ate mutange kunsindiza binnyo sinayogerako ku Nomani mbuno simanyi Nomani yakola live ng'aseka munveeko mbalaba mu komenti mutemunvumya musajja timuvumya musajja Nomani mwagala nnyo sigwe njogerako kubanga MC Nomani tanavaayo n'akola live ng'awoza mbu Lumbuye ali Uganda nze omuntu gwe ndi mu kwogerako yakoze live n'ennuma ng'aseka ate takikoze gumu ebiri ayina omukutu kwabeera saagala gwogera saagala kulumba ayina omukutu kwabeera kutumiddeko nnyo omukulu Yusuf nkutumiddeko nnyo nkwagala nnyo munnange wange Yusuf nkutumiddeko nnyo nkulabyeko awo oli salute Yusuf webale kubeera freedom fighter Yusuf manyi meereere nkulengeddeko awo mwana wa mama mbadde nkyabagamba saagala kumenya mukutu kwabeera naye era mwe ababeerayo abalaba kubanga abandaba era mwe mumulaba saagala nze kumenya mannya saagala ntalo za media yensonga watowulyangako nti waliwo eyanvumye towulirangako nti joy bamwekokkola wano saagala kubeera mu ntalo za media saagalira ddala saagala kanwane zange zakyagulanyi kanwane za nsi yange naye entalo za simanyi ntandika okuwalagana ne gundi simanyi akola ku TV bweti simanyi ate ono akola ku live bweti twevuge speed sibyagala era mu abateeka ano Nomani mwe mumanyi sibimanyiiko nze Nomani si gwe njogerako omuntu gwe njogerako akola live n'abakakasa nga Lumbuye bwali Uganda ate n'atandika okuseka bw'avaawo era enkya live n'abawa birala bw'avaawo ate n'ababuulira ekiri ettaki ate ng'aseka binnyiiza nnyo ate nga musajja mukulu ategeera bulungi nandiyogedde kyatera okwambala lwakuba mujja mutegeera mundeke mundeke munnange temunvugisa speed wano bantu ba media si bangu
sibangu bavuma nze entalo njagala kulwana za Kyagulanyi entalo njagala kulwana za ggwanga lyange mulomo yanga nkola akantu akaka mba mpulya ng'omutima guli nedda abana Uganda tweddeko mulowooza mwe batulaba mugenda komadi okuwuza simanyi banaye firirumbuye simanyi firigundi simanyi firi mu birujje musi simanyi bitirwe sinipisi luyitana Bukenya anti fulanka tugenda bikomya ddi bakazi bannange bakyala bannange bawala bannange mu bitiibwa mwonna mwe tugwa tugenda kunyiigako ddi abakyala tuli b'amaanyi nnyo mu ggwanga Uganda abakyala tuli b'amaanyi nnyo mu ggwanga Uganda ne tulemeddwa okumanya amaanyi gaffe singa abakyala tusituka ne tudda ku nguudo nga tekuli yadde omwami n'ogu ne tukwata abaana baffe ne tukwata embuto zaffe abakyala bali embuto ne tudda ku nguudo tusobola okuteekamu embuto eziri feeke nga za bigoye ne tusamu embuto eziri feeke nga za bigoye ogenda kujonkeberemba olubuto lwentaddemu luli feeke lwa bigoye ne tudda ku nguudo tebasobola kutukuba yadde okututta okutumalawo kati bano abaami bagenda okujja bajja ng'abazze okuyamba ng'olwekikoleera naye tulemeddwa ekyo okukirowoozaako abakyala bannange tuli b'amaanyi tewali lutalo lukulemberwa mukyala ne lugaana okuwangulwa tekiriiyo naye ffe tutaddewo emibiri feesi zaffe tuziyiyeewo baganda baffe abali mu diaspora bataddemu essente ze basobodde baganda baffe abali mu diaspora bagenze ku nguudo z'ensi mwe bali balage obutali bumativu bwabwe bakibalazemu abali ku gulawundi mwe beŋŋamba siri kugamba bali mu diaspora kubanga bali mu diaspora bazanye paati yaabwe Yusufu nkulengera nkwagala nnyo muganda wange Mayi sagala nnyo kusoma comment wano eno. Sagala nnyo kusoma comment wabawezi bazinzija ku mulamwa. Baganda baffe bali mu diaspora bakoze buli kimu kye basobola. Ne bagamba affe tuli mabega w'abaana oba omuna Uganda agenda okuyiwawo omubiri. Tuli mabega we. Mukole kye mulina okukola ffe abali ku gulawundi ne tubasomesa ne tugamba bannayuganda bannange nti mumanyi nti baganda baffe abali diaspora ekituufu tebalina kye bayinza kukola okuleka okututeekamu ekyokulya nga tuli ku nguudo n'amazzi ag'okunywa ekyo baganda baffe abali mu diaspora bagenda kikola tugende ku nguudo ne biwoza tugenda ogenda okutuuka oyita abantu be mwateesezza okugenda ku nguudo nga buli omu agize bw'ati nga batemye nga tewali aliwo ng'oliwoogwa obanga muliwo abantu 30 naye ng'ate mu kukiteesamu abadde bangi kati omwo mwe muva abagenda ne babalyamu enkwe ne batandika okuwoza waliwo abagenda okwekalakasa afande waliwo abagenda okwekalakasa ne obuuza kitegeera lwakumeka ye bakiwa mmeka bakisasula mmeka gasiya buloolo Neobuza kino ekigenza okutulonkoma bakiusasula mmeka tekisobola kutuulakaawo ne kirowooza nti ekintu kye tugenda okukola kya ggwanga lyonna ate nakyo kiyambibwamu kino ekigenza okutulonkoma ne mutaasa obukodyo bwe mulina okukozesa nti abaffe engeri okusinziira nti bambega bangi nti tugenda kula wetuti ne wetuti nti tugenda kuzanya paati bweti ne bweti tusookera wano tudde wano bwati ne bwati agaakatonda muba temunnatuuka bye mwateesezza nga poliisi etuuse ngate poliisi etuuse nga beekwate bategeera naye nga mulina muleeya temuli naako yadde ekiraga nti muli ba NUP nga poliisi etuuse ne weebuuza gundi ne gundi kyaliwo ne gundi kyaliwo be twateeseza nabo tebaliiwo
nga be bagenze ne batemya ku poliisi oba abalala nga bafunye obutengo nga bali mu mayumba gaabwe. Mama nyabo batugambye tugenda kwekalakasa. Mama kana kange kagundi nakalekerani anti kakati ate nyino omudala gw'ennyaanya ate ka TV kange mama nyabo kati wenfa abatwazi bagenda katwala anti kati nyina bedi kaveri najigula 10,000 ate nayo bajja gitwala nga nfudde. Oli musiru. Nze nandibadde sirina wano nandibadde nenfunira ddala n'omusajja nenfumbirwa nenesonywa bino ebintu ate naatera okufuna omusajja anfumbirwe nze mbabuulira nandibadde nze siri wano kuno sigwe sandibadde mu bino okubannyonnyola kubategeeza naye njira ne ŋŋamba anjira mbeerawo abantu bange mbategeeze mbabuulire ebyobufumbo nembisiba ku mpagi naye naatera okufumbirwa wenjogerera ngenda kufumbirwa mbeesonyiire ddala ngenda enfumbirwa omwami amatooke ate oba temutegeera mbannyonnyola temutegeera bagisiba esonyi. Naatera okufuna obufumbo mbeesonyiwe mbeerenye kuba temutegeera. Toseka muganda wange toseka tewali nsonga weekusesa sikulimba mbabuulidde mwe bembuulira muli eyo omufumbirwa bembuulira muli eyo mwewasa temutegeera sebo nze emyaka gyange gigendere wano olw'okubanga mbabuulira Duli nakuza birthday kati ndaba uno January era agenda kutuukira nkuze birthday nkula ngenda beesonyiwa ngende mu bufumbo nsonga z'eggwanga nzeenenye ate oba temutegeera. Temuseka kali kikyawe ekibasesa nsobola okugamba muno ngenda basuulawo ngende nfuna omwami nfumbirwe nfuna obufumbo mbeesonyiwe kubanga mbabuulira Bannayuganda temutegeera ngamba bali ku gulawundi abali mu diaspora mukoze buli kimu mutaddewo emigongo mwekalakasiza mu nsi gye mulimu ne Bannayuganda be mwekalakasiza tebategeera tebalina magezi bikanya kuzaala biri ku mizigo buzigo busimbye layini bizaala. Obuzigo busimbye layini bizaala kana obwana bonna ne busimba olunyiriri ku mizigo mbu bizaala muzaala biki. Mbu happy birthday yange si ya leero namwe temumvuga speed ebaawo nga 1 January. Birthday yange ebeerawo nga 1 January. Banzaala 96 nga 1 January bale emyaka gye nnyina sitoolako songerako so kati ayagala okunjagaliza birthday ng'olina ebirabo bya birthday ojja bimpa nga 1 January gunaatera okutuuka okitegedde gunaatera okutuuka January anaatera okutuuka so tonjagaliza happy birthday kati kubanga si birthday yange siringa abaana abawala abafeera simanyi mu mwaka gumu nobeeramu ne birthday nga 4 sibikola. Birthday yange baawo nga 1 January nga 1 January omwaka 96 mama wange lwe yanteeka ku nsi olunaku lwali lwa Sunday era nga bulaba olunaku olwaleero ssaawa 2 ez'okumakya mama wange nankasuka mu nsi Uganda naye nze ngamba teyandinzadde ku guno omulembe nze mama yandirinzeeko mama ne taata bandirinzeeko at least nenzijanga mwalwana dda nga Kyagulanyi ali ku ntebe wakati ndi wano mbalwanira temutegeera ndi wano mbakunga twebereremu ffenna wamu tusobole okwasaganya ekintu temutegeera nze guno omulembe gunyigiriza nnyo waliwo entuuka ne ŋŋamba senga tebanzaddira ku guno omulembe mama wange ne taata wange bandirinzeeko oba Katonda yandigize nga ntereka nenzijja eyo mu maaso
nese kuguno omulembe sina kyengamba nti kati mune kino kiyinza okugamba abaana bange mbu omulembe mulungi tegulina bulungi bwamu mbonaabona ndikubonaabonera bannayuganda bannaffe twebeereremu tusobole okubeera obulungi temutegeera sukaali bwe mugula bwe mumugula buli kimu bwe tukigula wamu buli kimu kitunyigiriza wamu naye nze yewaddeyo bakubire tooki bagambe nti kati tooki yino tutambule muganya otegeera Kyagulanyi avuddeyo abakubidde tooki muganya otegeera Lumbu yavuddeyo akuye tooki muganya otegeera Nomani yavuddeyo akuye tooki muganya otegeera mugenda tegeera lwakumeka bannayuganda bannaffe abali mu diaspora bavuddeyo babalaga ekyokukola era temukitegeera mugenda tegeera lwakumeka mu bannayuganda bali wano kugulaawo ndi mugenda kutegeera lwakumeka kubaga tubanyonyodde buli kimu tetulina kye tutayogedde ambesonyiwe nve ne wano kanve wano mbasiibule nga bagamba nti musibe bulungi naye tetusinikira mannyo mu nsonga ya Lumbuye mbegayiridde ensonga ya Lumbuye tugijje mu propaganda asusse baganda baffe abeeyagaliza ofuna akasente bambi musooke muteeka omululu wansi musooke muteeka omululu okwagala okufuna ssente mu Lumbuye kati kangende njogere kino abantu mbabuzeebuze Fred ali Uganda erererere ali Uganda twebifaananyi ngali Uganda maama ebifaananyi ebyettaka bibule maama n'ebiri e Uganda nga bamulese era bibule namwe temutusiriwaza wamma mubeere bulungi nze sigenda sukkawo waneeno sigenda sukkawo waneeno era mbagamba nti mubeere bulungi mweraba naye mufeeyo nnyo ku bye muwuliriza propaganda oli wadde mbawuliriza naye jjamu osengejje nga nze mbagambye nti ngenda ku kirayivu ono nagamba oli yafudde ono nagamba oli ali Uganda ono nagamba wamakyali ettaka ono nagamba nolanga omutwe ogutabuka naye gwe mwenyini nyini olina okulonda gwe nga gwe agoberera abakola live weerondere mutemutambuza odio bitalina mutwe n'amagulu nga mubitambuza mu zigulupu za WhatsApp anti wulira kambaleetere anti mulaba onoyogedde kino anti kati onalaba kayi mutuufu lerere nemwerere jangu obusawo bukamulakwete mubeere mulungi mbwe sijja sukka wano naye nga buli omu wooli sabira Fred Lumbuye Kajubi asobole okubeera ng'ateebwa akomewo tuwulire ku ddoboozi lye tufiiringe okay tuwulire ku ddoboozi lye tufiiringe good nange basinafuna ssanyu yadde akatono naye nga kyonna kikiri kijja kuggwa mbeere bulungi mweraba musibe bulungi mbagala nnyo abali ku mulamwa mbagala nnyo baganda baffe abali mu diaspora n'abali ku gulawundi bwe tukola nammwe mbagala nnyo kyokka n'Abannayuganda abakyefudde banampulira zibinga muganya oli abeetu bagamba one day one time mujja kifiiringa mbeere bulungi mweraba mbagala nnyo ekyemisana ekirungi essaawa zino ziri 7:39 bye bye